tuleme kuyita eno neno wanji pastor gama ntali ya Bisiyaga ave ya chogere kumuzinda runga wano wenjogerera again is a civilian. Mu byokola ebingi ekyokwekumira ku We Like Media kye kimu ku byesimba ebirimu. Webale nnyo kubanga olikinga ngo sharinga ngo subscribinga. Nawe atana ba subscribinga tubinga tutambulira wamu kuba We Like Media gwe mukutu okusinga okulira ku speed eyamanyi wano ku internet mu Uganda. Olunaku lwa tugenda tunulira ensonga y'Ekisiyaga. Ekisiyaga no munnange kya simba njagala mukiwe obudde. Wainzo kubanga waliwo obuzibu. Era biwongesebwa mbunno. Economy ya Uganda ilikugwa kuba abasiyaz baganyo kuteka sente mu Uganda okuva President Yoweri Kaguta Museveni bweyateeka omukono kuteka eryagaana ebisiyaga mu Uganda. Abasajja nga Andrew Mwenda ne banne bemmanyi batambula nabo bazeyo mu Supreme Court okwapiringa ekisiyaga era wenjogera nawe bagenda chiza mu koti so waliwo omukisambu nno etteeka bayinza okulirepeatinga oba okulijjawo ekisiyaga ne kirya butoola. Pastor Kiganda yavuddeyo ne yeeyunga kwabo abalumiriza Pastor Robert Kayanja okulya ebisiyaga nga bagamba kuva mu myaka gya 9 tuyingidde 12 kati 22 era gwe muntu omu gwe gubalumiriza ekisiyaga. Wuliriza video yeno tugende maaso tuleme kuyita eno neno wanji pastor gama ntali ya Bisiyaga ave ya chogere kumuzinda runga wano wenjogerera again is a civilian. Let's not beat about the bush wanji bungama ntolia togenda mwebio vyo na misango jiri mkoti kakati bavunana abana luachi mwanjogera kuru luachi mwakura trespassi kucha orija lwe kanisa na roba lukura mu trespassi orujja lwe kanisa balukola mu trespassi yogera chovunana kirala lwaki mwandi ya muruke lwaki ebintu bitwakola mu kyama ate mwabyogera mu public kyotayagala kuogera tuleme kumala budde ku implicating abantu ku kyayisa bantu oli kwa kamusigo obusoto bakyawe mwoli kakati balowozese nti yandiyo bubi abantu balowoze kundi yandiyo bubi era yaleta bino nedda gwe kyoba okola tumalira budde Vaayo gamendi ze siri ya Bisiyaga sibyagala mbichawa mbivumirira simbo lochikubawo nomala okyogera ku radio nokyogera mu Luganda nokyogera ne mu Luzungu nze Vaayo gandi nsonyiwa akantu akatono bweka kyoka kulima katya ebidala byonna ng'obyogedde necho Vaayo chikubewo ugen siri ya Bisiyaga mbichawa sibyagala mbivumirira chogere mu Luzungu ne mu Luganda pasita chigwe Uganda umure Uganda koledia hapo sija kudawo gundi olabika chebuka baye gundi ya mchawa Uganda jiwe chilabo cha isita. Kakati mukama kwongsa kakati ogera mazima no ngamba Kigana nti ndi musezi nga siri musezi chechi ngano kwata microphone ninga manzi siri musezi chechi gana oge Kigando oli muyekera nga siri muyekera nga nyimira nga ngamba bulugana nze gomula basiri muchi nebo de bali no gamba nze nyina chenje okogera muna atero chiwulira mujja ko chiwulira nze rwena ayogera bannange nze rwena kikicho yagala okwogera gamba kimu nze sikola antia siri muyekera siri musezi simple haza tujja kudawa ekibuga kino tukimalira obudde social media abantu bonna badde batese ku ebinidda ensonga eina weeri bagambi olya gwomanyi tolya Vaayo gambe sikola antia siria ensewumule olina wadde mbokwata bayibuli wote olio bobo kikole mungeri ya chirokole okwate ne bible yo olayire ogendi obandia ebisiya gabin bwe mbambiria bwe neba kolwa lero mfuire mu buli sizukuka
nga tochigusiza buza neiba akulina nti akantu akatono bweka tyomulokole kakulema katya akantu akatono bweka tyokakulema katya nebakakubanja omwaka mulamba newetolola bwetoloozi myaka asatu bwoba tolya tolya juvayo kyogere sirya ekyo bwe kiba kiganye ekyokwenenya ye option kola ki option eba ekusigaliddewo okwenenya ng'ogamba ngaffe abali wano mukutulanjegere nti abooluganda ekintu kyannemerako mu nsabire fe nga tujjano nga tukwata essaala nga tukikutula nga tukimenya oba naawe ozze naawe ngojja nga tusaba oba otuyise wuwo ng'otuyita nga tukola tutya nga tusaba paka nga kikutadde mu linnya erya Yesu nze ndowooza nti ebyo tubisiriikiridde ffe okumala ebbanga ddene mpaka nga bo batutinkudde era nga baagala okubuzaabuza ensi eno okubikka ku kibi kyabwe bayibuli ga nti abikka ku kusobya kwe talikola atya taliwona tosobola kuwona tosobola kuva mu kintu nga okibikka buli kaseera okisalira entoto buli kaseera olina bw'oyagala okusiiga ettaka oyagala okulaga ensi yonna nti abaana bano nti aha tebaalikoze ekyo kye baakola singa tebaliko bapasita ababapikiriza bapasita ababakubira amasimu bave leetayo rekodi nga babakubira amasimu nga bali yakiryandongo leetayo leeta kolo data alaga nti babakubirako ku ssimu nga bali ku faamu yo ekiryandongo gire gire nayo tigibanja muluboozi nga ayina ovidiyo mulina naye ndoza sibu sibibagambanga nako ate mbirina kubanga maculite yange yaŋŋamba nti kale kambeere nabyo oba oli awo omuntu oyo olunaku lumu alikyuka kankikwasa kisa lumu alikyuka niba bimpa mbirina ate era bwe banantakula ennyo nja bibawa mbirina maloboozi nga ayina nabifuna 211 mbirina otegeda kyenjogera nolwekyo tetusirikanira olwokuba tuli basiru video giwuliriza muganda wange kati njagala oteke comment yo wansi mu comment section mbuli kyolowooza olowooza kituufu omukulu Robert Kayanja ali Ekisiyaga oba olowooza bamuwaayiriza kati awo wetuli nga we mbadde mbagamba obwavu ne inflation eyongobedde mu ggwanga Uganda naye nga ensonga bagamba emu ku ze nnyingi omusiyaga oba omusiyazi akulira Ekisiyaga bayita ekibiina kya LGBTQ kyateeka okwemulugunya kwakyo mu International Criminal Court bayita ICC nga bagamba Uganda enyigiriza eddembe ly'abantu naye nga basinze n'okukolayo Ekisiyaga munnange IMF gye bayita International Monetary Fund yasala obuyambi obujja mu Uganda bwegiwanga obuyambi n'okugiwola World Bank oba WB banka y'ensi yonna nayo nesala looni ze yali ewa Uganda era etuwogerera ssaawa zineeno Uganda ebadde yeewola mu banka gye bayita Exim Bank eya China emanyikiddwa nga banka esinga okuwola amawanga ga Africa naye kirabikanga tutendewaliddwa kuba amabanja agaveeyo mangi twafunanga akasente ak'obuweerezi bayitanga grants through education n'enkulaakulana eri social naye kati ebyo byonna baabiggyawo naye nga biwongesebwa embuno lwa nsonga ya Kisiyaga Museveni kiwera na kuteeka mateeka makakali ku bantu abo abakirya muggo gwabadde tamanyi mwemuli lino nti singa osangibwa nga otambuza information ayigiriza Kisiyaga gw'oyinza osibwa amayisa singa osangibwa ng'oli omwana omuto Kisiyaga oyinza osibwa amayisa singa osangibwa nga olya ate ng'osomesa gwe mwattu akalabba kandi kukwata n'ebirala ebigenda ebigwa mu kkowe eryo kati yeyo embeera gye tulimu waneno mu ggwanga Uganda Pastor Robert Kayanja yandibanga agenti wa Kisiyaga
inze nawe. Igwe azagoberera ensonga zino. Bw'ogenda wansi mu comment section, bayo kyoteekayo, tukubaganye ebirowoozo tulabe ki ekituufu ekigenda maaso. Webale kubanga weekuumire ku like media. Bw'oba nga tuna subscribe, nga subscribe nga tutambulire wamu. Akuume atakuumira mpeera.